Omusumba Simeone Kayiwa ng'onono yasumba ekkanisa ya Namirembe Christian Fellowship bw'atyo olunaku olw'eggulo yeebazizza Katonda olw'ebyo by'amuyisizaamu okusingira ddala amwebazizza okubanga yamuyisa mu biseera bya COVID-19 eyali amugye mu bulamu bw'ensi eno. Ono yeebazizza abo bonna abamusabira mu biseera ebyo okubanga Katonda amuwonya era akensusso bw'atyo n'asiima omusumba w'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International Aloysius Bujingo okubeera ng'ayimiridde nga naye mu buli mbeera. Omusumba w'ekkanisa ya Namirembe Christian Fellowship Simeone Kayiwa yeebazizza omutonzi okumuyisa mu biseera ebya COVID ebyali eby'okugezesebwa. Kabaka wange nakupenda Yesu wange eye kitege tukubire Yesu mu ngalo. Omusumba Aloysius Bujingo ayimiridde wamu naye mu buli mbeera n'atandikawo ekkanisa etaaliko bisenge. Era bwe bali nnyo Pastor Bujingo kuleeta Soul TV. Twalete twelabirwa ne post nga tubamanya n'egituli. Ne Soul TV yaliwo bikaseera okumaking sure nti ekola programs ezigenda all over the world. And that preaching maali kikuddeko mu ngalo. Omusumba Kayiwa asabye abakkiriza okuba ebibala kubanga kiraga maanyi ga Katonda. Yesu yagamba atya nti tubeere emiti egiriko ki ebibala. Bw'otabeera na bibala n'obeera nga obikola bikuze Bayibuli yokka naye nga temuli kibala, temuli walokoka, tewali kiraga nti Katonda waali ku nsi. Yeebazizza abo bonna abamussa mu ssaala ng'apokya ne COVID-19 ekyamukubakondere n'akomayo. Mwebale nnyo kunsabira n'embeera omulamu. Amakanisa g'abalokole mu kiseera kye galimu ennaku zino gali bubi nnyo mu maaso ga Katonda. Geetaaga okubeera nga gali bulungi nga galaga ekifaananyi, galaze ebintu binnyo byabagero biki geetegalaze kwagala toward each other. Dr. Celia Kayiwa mukyala w'omusumba Kayiwa yeebazizza Mukama okuyamba eggwanga Uganda mu mbeera eyali enzibu. Naye olw'okubanga Uganda ffe twagala Katonda era tumusinza tetugenda kukosebwa nnyo era si bwe kyali bwe kityo. Mukama n'atutaasa, tumwebaza olw'okututaasa, mwebaza olw'okutuyisa mu biseera ebyo ebizibu. Abaweereza abalala nabo beegattidde wamu mu kusaba kuno okwokwebaza olw'obulamu bw'omusumba Kayiwa. Twebaza Mukama olw'obulamu bwa Professor Simeone Kayiwa ne Dr. Celia. Twebaza nnyo Mukama kubanga abakuumye. Ebiseera Professor we yabeerera omulwadde obunkenke bwali bungi. Njagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwo era njagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwa mami. Omanyi bw'obeera ng'olina ky'olabirako oyangula okukola ebirala, bw'oba tolina ky'olabirako okola ensobi nnyingi. Ekituyambye okunyweza obulokozi kuba tulina kwe tulabira. I want to thank God so much for the prayers of Professor. When I was on the bed and they told me Professor is also bad off, I prayed in my heart that God preserve this man of yours. Because Professor stood with me when the waves was taking our family. Praise the Lord. Aba Calvary Cross Choir bo okwebaza kwabwe bakuyisizza mu kuyimba mu maloboozi ag'ennyonsa. Bikusakiddwa Amala Joshua, Soul TV, Omunyo.